Olwa basinze ebinyonyi ebisolo ekiwuguru ekikaaba ng'agamba kibika. Olwa basinza amajinni nga mu majinni mwe muli emisambwa, amayembe, ebiteega, lubaale, emizimu, ebitambo n'efaanana ng'ebyo. Waliwo abasinza ebibumbe bikulishina. Olwa basinza ebibumbe bino ebiri Namugongo ebyabazeketa, Buuza abali awo, Kizito omuto, ekibumbe kya Maria, ekibumbe kya Yesu n'ebifaanana ng'ebyo. Waliwo abaddu abasinza emiti, ebibira n'ebirala. Tusaba Allah tabaraka wa ta'ala atuwe entegeere entuufu nti Allah tabaraka wa ta'ala yekka yasaanidde okusinzibwa nga tagattibwako kintu kirala. Baganda bange ab'ebitiibwa, Allah tabaraka wa ta'ala tumusinza yekka, tetumugattako kintu kirala kyonna. Allah tumusinza yekka jalla jalaluhu, tetumugattako kintu kirala kyonna. Allah tabaraka wa ta'ala y'ensonga eyamutonza abantu, ekyakutonza, ekyantondesa kubeera nga tusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Yenna Allah gwanaawo ekyengera n'ava mu bulamu buno obw'ensi nasinkana Allah tabaraka wa ta'ala nga musiraamu, nga mukkiriza, ng'akimanyi Allah tabaraka wa ta'ala asinzibwa yekka era nga kyabadde akola. Allahu akbar. Allah tabaraka wa ta'ala agenda muwejjana era Allah yagamba rabbul alamin alladhina tatawaffahumul malaa'ikatu tayyibina yaquluna طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. الله قالت الذين أبو تتوفاهم الملائكة بملائكة بزتة طيبين نينغا باتكوف نيدينيا يواجرونغوسا basinza Allah tabaraka wa ta'ala yekka tumugattako bintu birala. Barakallahu fik. Yagamba Allah subhanahu wa ta'ala nti malaika zibagamba salamun alaikum, mirembe gibeere ku mmwe, udkhulul jannata, muyingire jana, bima kuntum ta'amalun, kulebyo bye mbaddenga mukola. Nekyo baganda bange abalungi, tulwane nwane namwe mulwane, tusinkane Allah tabaraka wa ta'ala nga tuli basiraamu abamusinzanga yekka nga tumugattako bintu birala. Allah ffe tumwegayirira ebbanga lyonna asse ebyengera n'emirembe Mukama waffe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye nabbi w'omulembe guno era ye nabbi ow'enkomerero. Tewaliyo nabbi yenna luvannyuma lwe, ntegereka abooluganda. Tekijjaawo kiri nti waliwo abajja beepaatiikapaatiikawo oba abapaatiikapaatiikawo abaabwe. N'owulira nti eriyo nabbi gundi, eriyo nabbi nga mukazi, eriyo nabbi bano Ghulamu Yasini, Ghulamu Ahmad, nam abo bonna n'abafaanana ng'abo bannabbi ba bulimba. Nabbi yekka omutuufu ku mulembe guno yali mubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama era nga naye wetwogerera yasinkana dda Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala yagamba mu Qur'anul Karim ya ayuha alladhina amanu taqullah, afwan, yagamba wattaqu yawman ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. واتقوا يوما تتنيو لنك
turja'una fihi ila Allah. Ditugende okuddizibwayo, ditugende okuddizibwayo. Allahu akbar. Amakulu tetugenda kwezzaayo. Naam. Wale wana kufinga yereta go yereta mu dunia eno. Wale kufe yereta. Noga mangena tukira mukaraji, irano tukira mukaraji. Wale omanyi echagwe. Wasobola manya nti Uganda nsi, ne Rwanda nsi, na America nsi nolonda oje wano. Obere wano. Batu leta bulesi not surao. Tuwagenu laba antuli mu Uganda. Era ngawe batu leta bulesi. Bagenda tutwala butwazi. Baganda bange basilamu Allah atwala abantu. Laylan wa naharan. Allah atwala abantu ekiro nemisana. Allah atwala abantu muchama nimulwatu. Allah tabaraka wa ta'ala ajula abantu mu migeto nesekinomu. Allah atwala abaana abato. Allah atwala abantu abakulu. Allah atwala abakadde. Allah atwala abavubuka. Olwo Allah batwala nga asose kubalwaza. Olwo Allah batwala nga tebalwadde. Nga tebalina kabonero konna kalaga nti ono eddakiika ettaano zijja maaso mufu. Era nga bakubikira nti gundi afudde. Osooka kuwakana nti oba ogamba gundi ng'oyogera erinnya ly'omulwadde nti aaa ngamba ono abadde akola omulimu gundi nga yennyini gw'obadde oyogera naye dakiika ttaano emabega bamukubikira. Eri abantu betwogera nabo ku masimu olw'okuba nti gw'oba osembyeyo mukubira ogonolaba ennamba ekoma mu dakiika bbiri ng'ekkubira gundi omumanyi nti ye mwanguwe ekimu ngitutte naye omulambo guli wano mu lukonko egundi. Subhanallah. Kati Allah subhanahu wa ta'ala bwe yayogera gye tuli yagamba nti wattaqo yauma mutye nnyo olunaku turja'una fihi ila Allah ne mugenda okuddizibwayo eri Allah mu lunaku olwo ne bagenda okutuzza eri Allah. Allah yagamba tuwangale nga tulutya, tuwangale nga tulweraliikirira kubanga si lwangu terulina kalungi keruleeta mu bulamu bwo okuggyako obuzito obulumi. Allah tabaraka wa ta'ala yagamba nti lwaki Allah atwala abantu kubanga Allah nti kullu nafsin dha'iqatul maut buli moyo gwonna gwakombezebwa kukufa. Wetwogerera wano bugenda kya kumakya nga Sulaimani Allah anzijurudde rabbul alamin nga bunasiri tatatwa ku kamera za rawda nga Allah yamututte da rabbul alamin nga salongo nga Allah mututte tabaraka wa ta'ala buli muntu gobuli kyokubaka amaaso kakasa ndi kiina onako kigendo tuuka nga tekiriiwo. Olaba n'ebidomola ebitoogera babisaanuusa nga bikaddiye. Olaba n'emmotoka bazitema amasigiri n'esaanawo. Fe Allah yatugambirawo ife bamalayika amajinni dha'iqatul maut buli kirina omwoyo byennyanja muwogo mbwa nchima dha'iqatul maut. Allah agamba ntugenda komba kukufa buli muntu kufe yandi wanga denga yetegeka akati singa bucha encha kulwokubiri naye nga nze siri mu bakeseza lunaku olwo nga olaba muganda waffe owa rawda Islam media abadde abeera abadde omuwanika wa rawda tubadde tukola naye emirimu gya daawa
yomuku basajja Allah biyawo kutegera njaka sera kunna wetuli niyaka ndikunna tugenda masoga Allah niyebu zawe natuke wa Allah nyanjule yochi niyeru anaka tegeke biyana yanjula ngasisinkani Allahu tabaraka wa ta'ala bwagenze okucha kumacha ngabuli awulire ebikwata ku kirumira twaha awulira mawulire gagamenti wakuzika saa weziti yafudde nga akola kino nga buli amwogera kabika mubike nga noba abadde oyina endagaano naye toyinza muvunana nti lwaki akereye singa okuba essimu ng'olina gw'obadde olinda ng'obudde abukereyezza essimu eyo ogikuba oyomba ogikuba oli munyiivu naye singa bagamba nti munnange essimu si yagirina yafudde ekiro ekikeesezza olwaleero embeera zo zonna ku ye zikyuka abadde amuvunaana okukeerewa obwongo obukyuka mwabadde bagenda e Masaka aye nawe n'okkakkana nga togenze Masaka ng'olina kugenda gye bagenda omuziika kubanga Allah akusobozesezza kati Allah tabaraka wa ta'ala atukoshoninga mwenna ngenda bakombya kufa naye wenna amala obbatwala esinga obukulu thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wahum la yuzlamun bwenna amala ngenda kuwa buli mwoyo gwonna kyegwakolerera ate sigenda guli azaamaanya olwaleero muganda waffe kirumira asuze mu ttaka Allahu akbar la ilhamdu emyaka gyabadde najo tegibadde gyewala nnyo n'egyaffe hata nga n'abamu tumusinga obukulu obanga abamu abasinga obukulu naye Allahu tabaraka wa ta'ala tiyatunulidde emyaka gyalina tiyatunulidde mulimu gw'abadde akola tiyatunulidde nti abadde musaaze nnyo kubanga abadde asaala tiyatunulidde nti abadde asaddaaka nnyo kubanga abadde musaddaasi Allah yatunulidde endagaano ye tikirumira nakusuubiza okuwangaaza emyaka fulani obudde butuuse kirumira nkwetaaga bugenda kyakumakya nga Allah agamba Suleiman nakulaganyisa okuwangaaza emyaka ana emyaka asatu mu etaano emyaka abiri obudde butuuse nkwetaaga tewaliwo ndagaano eyo na Allah gyagenda kuddamu kukola ndala wanaaba akwetaaga agenda kutwala naye tunuulira nnyo singa Allah akutwala totuuse ku ishaa'i oba Allah akututte engoma z'ishaa'i okakasa olina by'ogenda okwanjulira Allah ebyo ebirungi byagenda okusasula abasinga obungi muffe tunuulidde nnyo okuŋŋaanya ebirungi ebyobulamu buno obw'ensi era omuntu ne waaba nga afudde tubadde mu kuziika kirumira naye ng'abantu abasinga obulumi bwabwe tebuli ku kirumira abamu ng'obulumi bwabwe buli ku nnamwandu ibambi mukazi wattu abalala nga buli ku bamulekwa abalala maama we ng'alabye abadde yakaziika omwana abalala bambi ekyalo kifiiriddwa batono nnyo abakakasi abafiirinze ku bulumi kirumira bwalimu essaawa eno buli muntu alaba alaba nnamwandu nti ali bubi obwana buno obuto abalese mu muzigo naye batono nnyo abalumwa kirumira agenda kwanjula kyeri Allah tabaraka wa ta'ala era bwe kigenda obba batono nnyo abagenda oluluma Mustafa ti Mustafa agenze naki kiva nti abantu bajjo tuziika ne batatusaalira obategereka abantu bajjo tuziika ne basigala ku bigendererwa ebyabwe ng'abantu naye nga ffe abafudde si nsonga gye bali nkubuulira ebigambo bino ekyamazima okufa kubeera kukwo nam bano abantu bo babeera bafiiriddwa baba tebafudde naye buli afa Allah amuwaayo akadde akokkolerera okufa kwe abamu ne balagajjala bulagajjazi ne batakola
Urobulam buno butuangalia mu dunia niya gama Allah subhanahu wa ta'ala musura al-qasasi sura ya nkaga aya ya nkaga sura ya 28 ya gama rabbul alamin wa ma utitum min shay'in famata'ul hayati dunya wa zinatuha Allah katibu nabi mbamba wande wa ma utitum bin nabi mbamba wande min shay'in mutintu chunna Allah chaba tuwadda mamotoka Allah chaba tuwadde ebibanja Allah chaba tuwadda abana abakyala abami obukulembeze sente kwa kaunti ebyokulya byonna Allah gamba wa ma utitum bin nabi mbamba wande min shay'in mutintu chunna famata'ul hayati dunya bya kwewunda bya muzannyo gwa bulamu buno obwensi bya kweyagala yagala bya kiseera buseera nagamba rabbul alamin tuwazinatuha era bya kwewunda bya bulamu bwa nsi eno wa ma inda allahi khairu wa abqa nagamba nti naye ebiri eri Allah naye ebiri eri Allah khairun wa abqa bye bisinga obulungi era ebyokusigalawo Allah natugamba afala taqilun abange temutegeera tobeera kawo ne weebuulirira nogamba kituufu tuyina sente tuyina emmotoka tuyina abaana tuyina abakyala n'abaami naye bino byonna Allah byampadde mataul hayati dunya bya muzannyo gwa bulamu bwansi olwaleero onaaba ovaawo Mustafa naalongo ogenda mumuleka tosobola kugenda naye aye nooleka mu kiraamu ng'olaamye tinkolaganange ne naalongo twakatandika tuli myaka ebiri naalongo wamma jangu wenfango janga ne tugenda agamba ono yali mulalu aye ne waabakkiriza bamugaana okugendayo tubadde mu kuziika Kirumira nga abantu ffenna twakkaanyizza Kirumira tukwagala naye tuweerezeganyiza emikono otuusa Kirumira watuuse mu mwana Adani subhanallah ne tuweereza emikono nga tujjayo abalamu mu kabuli Kirumira asigalere nga ffenna twakkaanyizza nti kyetulina okukolera Kirumira Allahu akbar newaaba mwanawo newabeera mwami wanaaba ye alemeredde okugumiikiriza tukuziike tugenda kwegatta tumulwanyise tumugjewo tumuzze ebbali tukuziike odde eri Allah kiki ekikulagajjaza omutima ekikujja ku salatul jamaa ekigaana okusaddaaka ng'ogambiddwa nti waayo oyo musiraamu Allah gwajjurudde mu bulamu bwange y'omu ku byokulabirako ebirungi tusonda kamera ya rawda Islam Media naye bwe baamala okuyisa strategy ntugenda kugula kamera sente west buli memba yali wakubiri ye yasooka okukontributinga emitwalo ebiri oluvannyuma n'asindika emitwalo kkumi nagati banne katugira tutambulirakaawo naye ng'ali mu basoose Allah tabaraka wa taala nsonga ki ekufudde bize gyogoba etuko kugaana abalina ku sente ogenda muhijja okole olambula ennyumba ya Allah tabaraka wa taala egaana okuyiga osoma Quran kuba olwaleero muganda waffe mu kinyamu yeebase subhanallah Allahu akbar mukabuli mwali olwaleero yagamba mbaka alayhi salatu wassalam nti omuntu wamalotekebwa mukabuli weyaatihi malakani malaika zijja bbiri gyali fayujilesanihi nezimutuuza mukabuli ye nenga ensonga ezireese kumubuuza man rabbuka ani katondawo
ma dinuka obadde wa dini ki ma hadha arrajulu alladhi bu'itha fikum musajja choyo yatumira jemuri ngabakulaga mbaka nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama ngabagalo babulire yani oyo naye abo Allah be yasasira nile subit muganda fikutuvu kuzikolwa lero sabana nafatu waifana nyinge byo nokusingawo nti abadde musajja ina chamanyi ku Allah we nti abadde musajja ina chamanyi ku dini ye nzijukira ono just of recent anonyo mwana wange muteke wa wana asomera njagala nga anasome dini nga anasoma n'oluzungu nimugamba muteke kwa ali hidaya natuka kusomero lye mugamba nga ku standard kwali ne somero lye mugambye nga lyakwennyonnyolako nimugamba naye guminkiriza naga bismillah omwana ngena mumutwala anoonya mwana we kutegeera Allah yategeera Allah ayagala ezzadde litegeere Allah subhanahu wa ta'ala eddiini yagimanya era agyagala Quran kuba obatubuuza kumbaka alayhi salatu wassalamu tugamba malaika eziri mu kaburi qara'atu kitaba Allah nasome ekitabo kya Allah nga kyogera ku nabbi oyo Muhammad sallallahu alayhi wasallama fa amantu bihi ne mukkiriza wasaddaqutu ne mukakasa nti nabbi ayogera mazima gaveri Allahu jalla jalaluhu mu kifaananyi ekyo omubaka alayhi salatu wassalamu wanaaba abuuzibbwa kyeninamu essuubi nsaba Allah akinyweze ku muganda waffe ayina obusobozi obwanukula kubanga Qur'an abadde ajiinako obusobozi okugisoma tekigayaza muganda wange okuyiga Qur'an oyagala kugulako TV nawo byoko ne TV awaka oyagala nnyo ovuge ku mmotoka okoyo sura katanda akafunda eri akatanda akafunda okusinga kabuli okoyo tambuza ebigere Allahu akbar yagamba rabbul alamin byonnabi atuwadde byakwewunda byamuzannyo mbulamu buno obwensi naye ebirungi byetwagala biri wa Allahu tabaraka wa taala webuze nebuze olwaleero wiiki eweddeko oba omwezi gwe tumaze kikyolina kyogenda okulaga maaso ga Allah singa Allah akuyita kikyolinawo kyogenda okwanjulira Allah subhanahu wa ta'ala muganda yafe abadde yakezimba nga nenyumba ekyali under construction tagiwezezaamu mwaka oliwo omuddu eyafiire emukono yaliwo emukono awo bamuzika ono na masumbi naye ennyumba eti yagisulamya dde olunaku agimaso gizimbaga mangena kuyingira byalina sizinaba yali ya Ramadan hakiti yagiyingira buno obulamu bwensi baganda bange basiraamu tubulimu naye ekiseera waliwo omusajja bamita Qaruna laanatullahi alaihi Allah amuseeke ekikolimo kye yali musajja mwononefu mu bantu b'omulembe gwa nabbi Musa alaihi salatu wassalamu naye Allah subhanahu wa ta'ala amunyumyako mu Qur'an nagamba nti inna qaruna amazima ddala qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim yali mu bantu ba nabbi Musa alaihi salatu wassalamu fabaga alaihim nabasukkirirako Qaruna nabewaggulako Qaruna kubanga Allah yali yamuwa sente Allah tabaraka wa ta'ala yali yawa Qaruna ebirungi yali yamuwa emaali Allah mu Qur'ani okutuuka okutenda omuddu yenna wabanga mukkiriza aba ali ku levu nnene wabanga mwononefu aba asusse ekikomo قال الله قام رب العالمين انت ان قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم مزما در قارون يرم بانتوا نبي موسى عليه الصلاه والسلام
fabaga alayhim nabasu kwirirako karuna ngabe kulizako nga ina marala nga yera bambula munga alinga tagenda vao wano walu ebintu bitukola wano mbula mbwensi nga abikoza akulaganga ataina jagenda kugenda abantu bola abekulubesa ku madhambi nga tebalina ssuubi lyenenya nga sibetegefu kugamba nti Allah ansonyiwa sibetegefu kugavaako balinga abagamba nti tebagenda genda omuntu n'obeerawo kituufu oli mwavu ofunayo 1000 ofuna 15 naye no spending omutwalo gwonna nga tofunyeeko 10 lugamba luno ndunoonyamu mpeera mu maaso ga Allah kubanga ekikwewuunyisa byonna byonna bye tulina Allahu akbar ky'obeera olidde mu bye tulina kye kibeera ekikyo olugero oyambadde ne lukaddiwa n'olusuulayo bye lubeera olulwo Allahu akbar ky'olidde kye kikyo ky'oyamba ne kikutuka kye kikyo akasente kano k'okutte n'owaayo n'oyamba nnamwandu n'oyamba mulekwa n'oyamba omutambuze n'oyamba misikini yenna ng'okawaddeyo liwajihillah kulwakusiimisa Allah subhanahu wataala ke kabeera akako wabula bino ebisigadde mu nsawo ebisigadde ku akawunti byolina mu nnyumba ebibanja bye tulina tugula poloti by poloti poloti ku poloti tusenvula kuva mu byalo tuyingira kibuga tugula tugenda Kampala ekituufu tebibeera byaffe era olunaku lwetufa nga lino muganda waffe Allah lwamututte bazingako fayiro kati eyakirumira buli maali ebadde mu mikono gye Allah yagisitudde mudda n'agikwasa abasika bakirumira n'agikwasa maama wakirumira taata wakirumira mukyala wakirumira abaana bakirumira abawala n'abalenzi kirumira talinaako yadde ekikumi naye ate ekikwewuunyisa nti kirumira awangadde emyaka 2-3 gy'abadde nagyo ng'emaali ye yonna yakirumira yekka nga maali ye Allah kyamugamba era kyakugamba nange kyaŋŋamba wabetagi noonya fima taaka llahu ddaara al akhira mu ebyo Allah byakuwadde noonyaamu ennyumba ey'oluvannyuma noonyaamu onnaku lwonna bakamukabbuli byogenda okugasibwa nabyo mu maaso ga Allah olwaleyofe abakyala abakyala bangi nga talabika mu mirimu gya busiraamu nga olw'okuba nti omwami we ayina byapafoominga mu busiraamu neyeebala nti naye olwo ayiseewo ekituufu omwami we byakola bibye wabanga saddaasi kozinga agambye Allah mu nniya ye nsaddaakidde omukyalo 10 nsaddaakidde omukyalo 1000 naye byasaddaaka tekuli kikyo bibeera bibye gwe toyinaako okujjako nga weekoledde ebibyo naye ekyo baganda bange basiraamu katumale okuva mu adhaani biidhinillahi tabaraka wataala Thank you.
Alhamdulillah wa ba'd Allah tumwebaza rabbul alamin era tumusawakirize mirimu jaffe era sasiri baganda baffe bonna Allah biyajjurula tabaraka wa ta'ala utugendedde mu adhani Allah tabaraka wa ta'ala yatunyumiza ku musajja Qaruna njabantu ebamugamba nti wabetaghi fima ataka Allah dara al-akhira nonya mwebyo Allah biyakuwa rabbul alamin dara al-akhira nyombe yoluvanyuma Allah subhanahu wa ta'ala amugamba abantu bagamba fira bagamba Qaruna nonya mu Allah biyakuwa dara al-akhira abange mbagamba nganange negamba funa engeri gyoteekateeka ekizimbe kyogenda okusinkana mu jjanaayo yauma alqiyama wabetaghi fima ataaka Allah noonya mu Allah byakuwadde daala al akhira ennyumba y'oluvannyuma enkolaganayo na buli gw'okolagana naye okusinga girubirire mu kusiimisa Allah bukiba nti osazeho nti ŋŋenda kusaaza basiraamu basaaze nga nniyayo obasaaza kusiimisa Allah woba osazeewo nti nfumbiddwa omwami beera mu bufumbo bwo nga saaviisi yo gyokola mu bufumbo oginoonyaamu mpeera maaso ga Allahu tabaraka wa ta'ala ng'obuyambi bw'owa mukyalawo tobumuwanga ye wabula buli kyomukwasa okinoonyaamu mpeera maso ga rabbul alamin wabitaghi fima ataaka Allahu dara al akhira noonya mu Allah byakuwadde bwebanaabagaba emmaali yakirumira tebagenda mumukombya naye ng'abadde awangaala n'emmaali yonna nga yakirumira Allah kyamuwaddeko obusobozi otoolamu ng'akyali mulamu kyagenze nakyo abange chance okyagirina omuntu asobola okuva mu bulamu buno obw'ensi nasinkana Allah ne nasigalanga musanyufu bwabanga ategedde rabbul alamin Allah yagamba ku Qaruna emmaali gye yamuwa laanatullahi alaihi Allah yagamba nti inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa Allah yamuwa emmaali naye nga ebisumuluza ebigule emmaali ya Qaruna nga bakirimaani ogubinja ogw'abavubuka ab'amaanyi bazitowerera okusitula ebisumuluzo bya Qaruna ith qala lahu qaumu jukira abantu be webamugambira Qaruna la tafrah Qaruna emmaali Allah gyakuwadde togyeyagalira yagaliramu kugamba tobeerawo nga weeragalaga bweraziira zina maali naomuga ti inna allaha la yuhibu alfarihin Allah tayagala bantu bawadde birungi bye nabeera mu kusanyukira buli saawa pate ziringa pate baby shawa simanya sitomaka shawa nabanga shawa nemushawinga nawatali kushawinga guno shawingawo olwokuba nti Allah akuwadde sente nga byonna byokola byawano mubulamu bwensi kyebamugamba Qaruna ti wabitaghi fima ataaka Allah noonya mu Allah byakuwadde dara al akhira ennyumba ey'oluvannyuma wala tansa nasibaka fi dduniya naye tweyabira mu nsi namu oyinamu omugabo Allah yali atugamba okukolerera ennyumba ey'oluvannyuma yasooka okukolerera obulamu bwaffe in and out as in akhira ne dduniya Allah yasooka akhira bweyamala akhira mu akhira ojukolerera yatugamba nti wala tansa nasibaka min adduniya nga mufumbubidde okukolerera akhira temwerabira ne mu nsi muyinamu omugabo abange basiraamu weebanje nange neebanje otuleko otudde ojjeyo Qur'ani osome nsirwakuba oyina ebiseera ng'ekikusomya Qur'ani
ebisero ina bitono wandida masoga Allah ngato ina Qur'an tula ko tudoga mendi ne 12 na yewe ntola ke bitano insha Allah nchanja kutuka ofulumye nusu bitano munsawo yo ngozino nyambulunji masoga Allah tabaraka wa taala yagamba Allah subhanahu wa taala yagamba anti wala tabghi alfasada fil ardi inna Allah la yuhibbu almufsidin Allah bawaddika sente kumitendela jonna tosasanya ngobono ne fumunsi tubera ku mikolo ejembaga graduate son abantu magati bananga tugenda tatuna fesende za ndongo za yene ndongo tekirizwa ku mikolo ja feja abasilamu olina situka na agaman ebye ndongo mubindekere ja aji yabiganye nti sende zize sende zanga nolete yuma byakakadde kakadde nenge yuma byolese okusasanya bwononefu Allah tugamba konaka tuwadde nga twetekera tekero nako tugenda okudde eri Allah tuleme kusasanya bwononefu munsi inna Allah la yuhibbu almufsidin Allah tayagala bantu basasanya bwononefu munsi bazimba mabara tayagala Allah bantu basomba bannaabwe oli muvuzi wa boda nenga abantu gowa gowa manyenda gili yomusamize weri buli ajja ku stage omuzi ogenda wagundi nti ajangu zentegerayo osasana bono ne fumunsi Allah tabaraka wa taala ya iwacho atunyumiza abantu abasajja nga bogeraganya ne Qarun alayhi la'ana nache njagala mumbozi ya Qarun nga njigatta ne kifananyi ekyokuba nti fenna tugenda vambula muno Qarun yagamba innama utituhu ala ilmin indi ene mali najifunira ku magezi gange amakulu nga Allah tamulaba mu byalina abantu bangi Allah atuwadde ebyengera atuwadde abaana atuwadde sente atuwadde obufumbo Allah atuwadde obukulembeze atuwadde emirimu emirungi ne Allah tetumulaba mu mirimu ejo tuina Allah atuwadde abaami abakakarukana nakuleetera akokulya kalungi nakusuza walungi nga Allah tomulaba olaba mwami wo netuka n'okuba ng'ofiiriddwako omuntu wo naye n'okaba mu nkaaba y'okujja mu busiraamu kundeke ddaani subhanallah yo gobadde mama gobadde taata Karuna naye simu enkanya aina atwala muono kuba kadde abali ku kyalo kuno subhanallah kulwaki nti Qarun yagamba nze bino byemuŋŋamba ate ntoole mumpe mu kkubo lya Allah sasa nabono nefu innama utituhu ala ilmin indi ngano magezi gange nze nasoma nowulira abagagganga beeyogerako omugagganga annyonnyola ku mukolo wamuwadde omuzindaalo nasooka akasa abantu nti mukole nze gwe mulaba seebaka nsituka saawa 10 neebaka saawa 8 era bamanyi n'okwetuma bamanya nti biva muntu yo oganyaga nti buli atuya naabirina Allah tabaraka wa taala kyonna kyoli akinamu omukono butabu wafumbikana naye omusajja wawasootya omukyalo oyo watukota ku mulimu ogwo byonna Allah abinamu omukono rabbul alamin ne Qarun ye yagamba nga ayanukulaba mubuulirira agondere Allah innama utitu ala ilmin indi nabikola ku magezi gange awalam ya'lam Qarun takimanyi anna Allah mazmur dara Allah ode ahlaka min qabli nti yamalo do kuzikiriza olubelebere lwa Qarun man huwa ashaddu minhu abali basinga Qarun man huwa ashaddu minhu abali basinga Qarun bamusinga muki bali bamusingira ddala ddala okukunganya bali bamusinga ashaddu minhu quwwa bali bamusinga amaanyi bukibanga ekikwewazaawaza otuko kafwalira Allah olwaliro kati fetusaala nere tekijjaawo kigambo kigamba nti muli mufu abakyasaala eswala ebbiri mwebali
mulimu abasaale satu mulimu abinya mulimu na abitaano ninga ate jamaa alonda ko jayagala kati ah eno magali bisiba bize nagena mu jamaa ninga esigadde asaalira wakanga abana be naye Allah tabarak wa taala agamba qaluna tochimanyi nti nazikiriza olubereberyero man huwa ashaddu minhu quwwa abali bakusinga amanyi wa aktharu jamaa atenga bali bayina sente nyingi okusinga gwe qaluna wala yusalu an dhunubihim almujrimin yagamba Allah subhanahu wa taala nga tubulira ku qaluna naga ntera ababono lef tebabuuzibwa ku bibi byabwe bye baalinga bakola kubanga ye Allahu tabaraka wa taala abimanyi rabbul alamin kati baganda bange basiraamu Allah kunaka akuwadde kkiriza nti Allah alipaati ku maali gy'olina katetenkanye nga bwogamba nti nfuna salary wa mitwalo etaano naye nina okuwaaka famire yange nina muganda wange agenda kufumbirwa ate maama wange talina kyakulya ate basazeko amasanyalaze n'okwata etaano n'ogimenyamenya gyonna buli omu n'afunako yadde nga takkuse naye nga agamba nafunyeeko abange bwotyo bw'oba okola maaso ga Allah bwekiba nga oli mwavu tolina busobozi busobola kuyamba be bali wa famire nga sente zo zinako mu famire yo dabirira famire yo neniya eyo funa empeera mu maaso ga Allah bitugenda okusinkana enjawulo wakati wo n'abo abalina sente nti gwe sente zo Allah alinamu omugabo waliwo abalina emmaali nga Allah talina mugabo mu sente zaabwe hatta nga ne bamugamba nti Allah yagamba nga kya sente wallahi nga tabikkiriza asasula omusolo tasasula zakatu limaali license ya gisasula buli mwaka mitwalo abiri zakatu limaali ya mitwalo ebiri kitundu eri mu maali ye tasasula zakatu limaali naye nga tumaliriza aya zino bbiri zinnakuwaza buli we nziraba era ne zinkanga omutima yagamba rabbul alamin fakharaja ala qaumihi fi zinati qaruna nafuruma najja eri abantu be ayagala akyalaga maanyi nga bwolaba oliwo omwononefu abadde oba akyalyogera oba yabivaako ku midiya okwo nga agenda avumirira avume enzikiriza z'obusiraamu ez'enjawulo era we yamala okuvuma bano bino ebintu Allah yawukana bino ebintu byaddiŋŋana mu Qur'an bwe yamala okuvuma obusiraamu n'apositinga vidiyo endala ng'ali mu luumu yoba ali mu luumu eyali luddawa ng'azina yeeyagala ayagala kulaga nti ye nakikoze kale mu nkola kyemwagala qaluna bwe bamubuulirira nalaba nga bamuleseko akajanja bamumanyira fakharaja ala qaumihi fi zinatihi n'afuluma eri abantu be nga yenna yeetonyeetonya amajolobero abange ebintu bya ziina ebyo tubyegendereze omanyi nti ziina esobola okugaana okusaala essala tujabuza bahaja tyabo ate bonna ekirungi they have ever been embargoed awaniko omukono nga lwe bamuwasa yasaala dhuhuri ne asiri emisana Mustafa Sese obujulizi obusooka nti alina gwamanya atakikola ate bonna bamumwenya abakyala ku lunaku lwe tubawasa ekinene nnyo aba simatuse n'aseerera basaala subuhi njagala gabayoakakodyo kano kubanga kano akakodyo nno kajja kukola insha allah ate nkalowoleza wano wennyini okwewala allo tubanja eswala olw'amasappe g'emikolo lwaki tokkanya n'omwami wo ne muteekayo omukolo mu wiiki gy'otali mu basaala omanye ntobanjibwa ate omwami oyagala tuukira ku nsonga
katula bantu wera likiride omwami gosoro binyo nyona naga nti kale katugume ate otuke wakano yawe ne kuba era tukira kunsonga nze mbadde ndesa kitese era nja kogera mu ne swahira bange ba omushoraiki mwana wange omukolo ngutaddeyo wiki esemba yo lyotya tata mwenyini mweyo mwenamukira tyaha o ne kuyitwa akeswala bamusiige ebinankani bya babibeera bikyebi babasiige ebi ate abanga bagenda okuwasa omukazi genda omulabeko emisana nga tamanyi nti ojja olabe emaali olabe emaali olabe omunozana kubanga bona buli wamugamba nti ojja abanga googambye nti sagala sangawo omuddugavu abakazi babakoledde ennoni ennoni enchina omukyalo omusanga nga muddugavu n'omukima ku mukolo nga mumyufu ne muva okunaabanga muddugavu nova muswalanga amyuse noga banne yono omukazi alinga tv akyusa butusa chano osaaga gwe nebadde ntiisa buteesa omukolo ogwo tugutekengayo mu wiiki etali musala abunasiri ogamba otya gwe woteesa ne sekabyayi n'ateesa nabdul aziz meeting yatugiggalawo abunasiri ogamba otya tukuteekayo ddi yagamba tukole program alina okusaala enswala yagisaali naye omukolo gwina tambulira mu wiiki nga emotoka etambula sekabida tutaasa basiraamu bali ku mbaga tebasaala ama ogamba oti amiina kati omugumu yanaata ama abdul aziz kutula aganjeki abasiraamu baganye bagamba bebanamanya neswala zaabwe fetwagala wiikinga emotoka etambula allahu akbar naye nga ekyamazima ku save gyenkoze ku kikumi kuliko ndoza nga babiri oba basatu abasaala ku lunaku lw'omukolo subhanallah ate abasaala abamu basaala taraweehe olutuuka waka abasajja ennyonyi ziri kulwaniwe zaagala kubuuka nti lindako gibuuza nti ye manji weswala ezi nnya nti subhanallah nkusaalireko ebbiri nti owabaaki naawe ninindaawo nzisaale ono ngaate yeebaka nga nono yeebakira mu swala ono agenda okudda engulu ku kumi n'emu munna ali ku musaalo ali kutarawee tamanyi namaze eswala akimbuzaayo ki naagiddamu era buto subu yatezze allah atusaasire kakati ziina amajerobero ago buli wegajja ku mubiri gw'omuntu amalala ngajja omuntu agaana okufuna wudhu lwangattoye kati subhanallah bano nabo enteekateeka yaabwe ate wuzu ate olinnye mu ngato kyovula nti buli ebiseera ebisinga wojja wano osanga tangira zivuddeyo eri nga zize wano ate nga twabagamba ate bantu bakulu ate omusanga akuba omwana lwaki towulira emputu yaki eyo emputu yaani toddamubuuza mwana mputu gyeyagijja emputu yiyo nga naawe omwana wakulumya omuntu naffe otukalubiriza naye lwaki ate mbasaasira lwaki bambala engatto zetwabagana okujja eri mu biyigo agamba engatto yange oba okategeera kantu ako wala omusajja yafa allah musaasire yagana nga otwala ku bantu ngaagamba emotoka yange maama jjamu naawe neyekanga najjamu engatto toyingiza bisato mu motoka yange jjamu najjamu nalinnyamu nabigere yatuuka okufa nga egaali gyayina tamanyiro yakoma jjoza ngaemotoka allah yagitwala da ngaomusanga ali bwati olowooza ali mukusaba allah naye ngaasaba ggwe mpayo ebitaano omwaka wajuka fene ngaasanyuka amanyo allah yagatwala daganalya fene kati abantu abasinga bwe lwaba ne ziina gwebeerako awaka awali ebyokwewunda ebingi
abana bawo tebetaya kubanga abana abato omulimu gwaba waka kujawo byakwewunda atenge nyumba bajiwunze kubera bwetu katumana waita ku ntebe nga katambala agenda nako omusanga mali yanyiza muli eminyira toli nyamudiro yange wabera ko makawigati tonnaba gebera ko makaranze binna kuwaza omwana enyumba zentono enyumba za fentono oruva mu kisengo sibira muke munakani mudiro die diro yebweru aha kati akanyumba ne mukategeka kati ngo mwana takirizwa kugenda buli awategeka tagenda yo mufulumensi mudde yeyo ne bafuluma vaka balaza mukadugaza ne bavaka balaza tamuzanyire wanne iba nkoyo kuzemisango ne bavwe wanne iba ngamera wana ngamali bati tukuza wana baba anga mmese beka ngabusa beka mulisa era wali muzadde wano yajja ngati ninzi manenze seka ate mufa kubana omwana naguba nabange aketano numugawe bulambu omwana ekikolaganga cho mwana omulamu kudanga dugaleka kitegeza obedda akola abadde mu business naye abazadde batonde nyumba ne nyini mu ne omugamba linda ko kuyingira nzimula naye miri ku mulyango engato zize eri wansi nazizayo vayo mpise wa mazi kwa banne dutaro wato simu la bikole chi bireke bireke zina muveko ulaba wano mkono tekuna baku timbwa uya kala uginda ubo tunde muntebe yani batekemu bajitimbe ntebe yeyo ujitulemu vayo chakantebe za wako uje yabana mwata miyabana kumikolo Allah zina hile umutu amalo kuba zina wati atonga ategeno ufune uzu bwafuna uzu jukira ngalanji zivako ngachuse gwanga fuka mujaluo laini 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 kalo jira aganti nze bya uzu Allah na ah tayama mungata yingira we itaina nsonga kati Firauna Allah kama yafuruma najeri abantu be fi zinatihi ngaye nama zokweto na akakasene ngato Allah ene sati Allah ene juba ngazitoye ino aya I dedicated to everyone plus my sorrow. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون kati abagalo bulambu no bwensi abange saba Allah tukendeze kubugu mu bulambu bwensi kwanga tebuina makuru aka atende dunia yewe nyisa Allah tukiriza tujiyagaliremu nena atugamba genda mpola kubanga teina makuru amakuru gayo ngabola ba kati kugereza echi amakuru ge dunia kinava yecho kiganye kati Allah tabaraka wa taala atugamba Firauna Karuna ya furuma abantu bana abagala obulamu bwensi eranze ntelobera ne familia yange ne mbagamba temugamba ntisagala birungi ebirungi mbyagala njagala entebe nungi njagala amataala agesaako nagoka njagala ennyumba ngenziji kona kozi nezegula nene mara ne mbagamba webiikirira mu bulamu bw'omuntu bimwono n'omutima nabera nga tomumanyira tayagala kumanya yinga yegwani omunya bulamu omuntu bwayitamu nga sanze gagenze sola neyeteekako sola neyecyankalana nakuma genereeta genereeta nezikira naleta agabayo nga obulamu Allah yamuwa giya zonna nga buli kivaakasaako kirala obulamu bw'omuntu oyo atuuka ekiseera nga labanga eyamera ku duniya ng'alinga muvule tayina gy'agenda n'akubira ambyulensi omwana n'alwala emmotoka ye neegaana okwaka n'akubira ambyulensi n'eggirawo mulago n'ayita obuyisi ati omwana wa haji mu kasenge gundi dwaliro lya haji omuntu atuuka ekiseera nga labanga ensi eno amaka ge kateri abantu nga bagalula mbu ensi eno bulwala bengatta ennungi tadda mukwebaka engatte eyo wajifuna stocks wajifuna bannange njagala empale nabeerawo ng'atagala kati Allah agamba nti abo abaagala obulamu nga n'omutima gubookerera bati
Ulaba kati abakazi abali ebweru abadduka ku basajja baabwe abamu tebagenda mbu baali banaku abamu baali ba mululu ng'alaba ng'obusente obutawera ayagala azimbire maama njagala ntereko maama nankani njagala na obulamu obeera n'omukazi weewaka era onawe alinga ogwange kuba obeera n'omukyala ewaka otudde mu ntebe n'ovaawo n'ogenda mu kisenge n'odda mu ntebe olabo baivuddeko ng'akyabiriko n'ofuluma ebweru n'osenya nga weebuzaabuza n'odda ku ssimu ng'akyakiriko n'ogamba nnaye ngenze kusaala sunna ku muzikiti nga omukyala byayogera bikulaga ntoli musajja waka ekyokera ne bannange omujanjaalo kale bisimillah allah kyeyatugerera maama kativi kalinganga akaabaana maama kayumba ebbugumu n'otukesa noga ne bannaye omukazi ono nali awaka wano wo sina kye nali ndeese nga byayogera biraga toliiwa waka alina gyakulaba walala nnyo nomuga munange tivi nenakuleete nebazibba atuwulira nomugamba ennyama neegyolaba ennaku zino obuzibu kuba ebijanjalo proteins nonyonyo omukyala wefudde musawo oli makanika oli yinginiya ennyumba ezo neza siringi zikuuma endwadde munda kati eno yo nonyonyo omuntu kati ogaba nenkeera emboozi ekomyono nga nenkubulire kanzije nade ne appointment ku muziki nodduka abakyala abamu bali bweru lwa butamatira buliko omuwa ayagala kirala ate bakyala baffe mbabuli ebigambo bino tewali wano musajja wansi wanjuba ayinza kuwa buli kyoyagala ebimu byakwerekereza nkoko nyama matooke kwagala maama wo nyumba bangalo kawundo emmotoka tezikira mafuta abaana ba miliyoni 2.5 tamu emu oyagala kutwale mu hijja ne umura ne maama wo agenderako ne kojjaawo oyagala oyo musajja wano kyokka ate ebyo nno byagala aye naye omwagala asaala elayiri saala ku layiri soma ku Quran nkunsomera tugenda ku muzikiri otutula mabega bakuwa omuwulireko omusajja nagabanna ono munnaffe kakati allah agamba tabaraka wataala nti abasajja ano bagamba ya laita lana kinga zitusanze mithula ma utiya qarun singa naffe allah atuwanga byewa qaruna yagamba toka gwebeegomba mwononefu innahu ladhu haddin azim mutufu qaruna yakikuba qaruna yakolaki ayesema yega nti waqala alladhina utul ilma nebagamba abo allah beyawookumanya wailakum mwengazi basanze thawabu llahi khair ebirungi bya allah empeera za allah zezisinga obulungi naye eryani liman amana eri abakkiriza waamila saliha nebakola n'emirimu emituufu wala yulaqaha teri agenda kufuna birungi ebyo ila sabirun okugjako abagumiikiriza nekyo baganda bange basiraamu tugumiikirizisa emyoyo gyaffe tukendeeze ku bwetaavu bw'ebyetaago byedduniya tuseetinga ebyetugenda okusinkana mu maaso ga allah eri omuntu gw'oziika nosigala oli musanyufu tuziise muganda waffe naye nsigadde nessanyu afudde musiraamu talina shiriki yenna nga buli avaayo mu famiri amujulira nti oyo mwana abadde ku busiraamu afudde nga tumujulira nti abadde musaddaasi abadde ato mu mitingi za rawuda nga yomukubalwana rawuda etuuke ku siteepu eddako rawuda efune tivi afudde ebirowoozo bye eduniya agirina naye nga ne akhira agirina afudde talina mabanja nsaba allah atuwe enkomerero ennungi atuwa okulongoosa allah tabaraka wataala atuteerewo embeera okufa kwaffe kutusange nga tuli basiraamu bambi abantu abasinga bafudde netubazinga mu ssanda naye nga si basiraamu saba allah atujjulule nga tuli basiraamu saba allah atusonyiwe amazambi gaffe ng'ebitonde saba allah tabaraka wataala agaziye kabbuli z'abaganda baffe bonna abatusooka okufa saba allah abagiremu emitawaana egiri mu ntaana zaabwe allah abatenemu obutebenkevu allah tabaraka wataala abagondeza ebibuuzo byomukabbuli tusaba allah tabaraka wataala atufuula emikwano gye kuno ku dunia ne ku akhira wabaraka llahu fikum subhanaka llahuma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh